bagala bafayo omuntu yasibye tayomba omuntu yasibye talwana omuntu onzinyizayo gano nzikide tali na mwanje kiria ne katinze nyumira linya kirahuma bwemba kale nzize mu Islam rahuma linya ndo rondawo ngirje sirinyo chef Onzikize tali blood. munange. Nebyo nabimanyira. Nabimanyira yenda. Mwenda kabajja. Nakoze naliwa na ndabo inabo luzungu ninga na kujapo. Nalimba. Nawo akiyo chantenda. Uri otya? Alhamdulillah. Ndi bulungi. Yes sir. Allah anyambye. Yes sir. Nembera nga ndi mbadde bachali abalamu. Nembera nga ndi mwaba abasibye ekisibo ky'omulundi guno. Ekibadde ky'okusomozebwa. Ekitufu. Kubanga n'abakristu banja basiba ngate nobo basiba dry kubanga chokulya tebalina oli asule njala na jisiba ngate si muislam ne just chakulya chatakola chi taina chakulya na gamba wai kansibera banja bawala nga ba baje clean baluthi msanga yebikirire nga taina chakola aisa obudde okay agamba wai kanchi balire wanonyinzo kufuna nsibulula Ngechokulia chibade chaganye. Omulungi yali yatulaba ndi ne Swahaba Kasumba agwe tugende kubanga tuongere okumanya yani lwaki ali wano mbeera kijayise mu kusomeza bwaki kwasanze. Swahaba abantu babanyebonye we myaka ebiri emabega. Nkaka sanga nawe wenyi tuena wali otadde kivulu. Kitufu. Mbeera wajiyita mwotya. Nali ntesete sokole kivulu kyange kino. Kyengendo kola mwaka guno. Yes sir. Mu 12 abiri. Yes sir. Naye COVID najja. Chivuli cha chintu chaino kubira wonga mgo kuna. Yes, gwani gwa kuna idiwe ya berida wawo. Kakati COVID ni batu gala wago wali gwa kubiri. Ngane wa sanga busanzu misila mwasaza. Haba ja kunyonyola. Allah ya chigira. Ilasa hali mku wa babage ndo kile iminga. Nti atenze na ade ntege sebi chii kubanga na manya antikuwe kugira kwa Allah. Yes, nina kuwaba jari. Yes, kati wengende gulu. Bampeo kusende tino natege kechivulu. Kakati atiru wali bachitege sendi ya bazawa. Kubanga lwe naba nkitegese ngomulundi guno abantu bagena kujja bampagire eranze yes, leegulu aha nakatilo kuva tali so namanya okuwaba kwange nina kuwabira eri Allah ne mwanjulira nti waliwo kusomaze ba computer naye lunakuluche ngegwanga ligule nkole yes, kati lwakedde yeah. Abayimbi banji atali gwe atali ani atali ani abali obulungi abayimbi enya bakatandika abafunye okusomaze ba kwa manyi kiki kye waiga mmogalo guno Okusokere dana yiga nti omuntu ateko kubanga akolerera obulamu bwe oba ekiseera bye byomumaaso singa abazi byomumwa. Yes, sir. Saakitwala ku bulwadde. Ntunuulira bakadde baffe kati nga Jose Cameroon kati singa azi byomumwa. Nti babebe cool, babobi wine azi bwe batyo ba Juliana nti si sitabuwa na tolo singa ozi byomumwa. Nze obulamu bwe natunuulira obwo. Ningamba kaseera kano singa katonda asa COVID yo nayongera mu mwaka. Nteko kuchuka. Yes, kakati ati cha nyamba na gongeramu. Ero mwako gonze na chukiramu binji. Yes, natandikao TSK School of Designs. Esomero yanjigiriza okutunga. Yes, ebyalani. Nehemi mimira. Kuham Shopping Grounds. Na chivubo. Yes, guli kubroka na lufenya. Jeriri. Atera. Nga nintandikao ni business. Ndala nintandikao kuleta materials. Banabana gubatunga. Nga nkalubirizo kugula mu bantu. Ngaba wa bei kati nintani kukuyia. So that ebinalisi bikola. Uli wali wali kuchimu kuyimba. Nalindo oza anti webampe mikolo jange mumwezi. Kabampe mikolo mkaga. Yes sir. Buli mikolo ngujemu hata nambanyi na milioni satu. Yes sir. Nenkana nina mwanja akola ku BBS. Nemvimba munange. Kakati chisela ni chituka nga neweba kuwa mwa katusua kusoloza ya tano. Nga wagari. Na ya tebi alani. Bebi hali bikola. Kati nagedo kulaba abali mubu tiko bastabuwa. Nga neweba kola. Bengena mubalu abalu na mubirunga bakola lutalo byagenda munga bibya bei munyo kuba ebye mwanya ebye ali bya bei ne yeye yali mugagamu ne baruna nga bali mu bya bei restaurant yo soko kufuna nyumba nga bya kabi ningena maso ga boss Yasin akole ya Muhammad Waham nyenyelo bizibu bwange nampa amaduka ngamba gule byala ni take business era ntambude bulungi nokutusa lero Sibai na kubuzibu ila mbagala nyo ham na mbosi. Ne bosi ya sini nabalabu na makula mahams kubanga nze mpanga lido. Kuva mu COVID. Nafuka wa waka.
banjoze era banyambyeko n'abantu balala bangi ne nkwatagana n'abashuafo Kevin Little Biomatex muganda wange David Daudi Isma Msanje ne tukwatagana ekintu kugamba nenda bubulamu nga te COVID nze munze eyali amutandiso bubi COVID sina kyemwejusako taina wange gweyata nsabira ababafa ba Allah abasasire wabula yaleeta obulamu obujja munze yakyusa okutegeera kwange okukaba kwa nkujanga wano wanamwanje banaye najira najira mu kirole nakola kakati nzija wano wanamwanje ne mugama munanga olaba obulamu bukyuka namwanje atakola ku TV sente ndala nazijawa sikisera kijja kutuuka nga tukyayina geti nkula bino byetuzikuzikiza nga tekikyasoboka kuba kati boleta wano ese za kana tasobola byokola kati sikisera kijja kutuuka nga yegwe kana Abula majabu kuwa tukusabira. Amina. Ate nawe kyemanyo ina Katonda gotendereza. Era gokiri. Gokiriza nti sawa yona aina ibya magere byagede okola mugwe. Akati no. Yes sir. Nzenga Swahaba Kasumba enaku yange najikwasa Katonda. Yes sir. Esanyu ndia niliza enaku bwe jane njimuwa njimukwasa Katonda sina nyo sanyu lyemuwa kubanga sibinji byenkola nti bimusanyusa. Okay. Mkola nensaba Allah nsasire. Entala buso mtu wajiraba, laba akabonero akuwa mtu muislamu, chiringa akakaya. Mtu mbosa kumchale isibi akakayo bulu unji. Yes. Obuongo budukanti oyu Aisha. Oyu Aisha Mbatudi. Obama oyo Sheka Gundi. Aha. Oyo Hajati Gundi. Atene chijia shibia kanti abamba ajifula business inti, uloa abajitunda. Ngatagenda kugamba amuwa sente inti rachi ogule entala buso, obulide bulu unji. Yes. Ntipa mchisibonga chino. Sangu msajia, kama katulichi, kalwanga wa dini ndelewe, nene nga mba dintala busi, atundali, nsonga yojogela kuchi. Nzikiza nti kusoka soka mwebazo, kukumanya nti nyambala ya kisilami ya kitibwa. Okay. Iranzi siri mkubavu milira pita, baya vayo na yambala ngabo nyambati. Ichisoka ba mazo kukiriza nti bulijochi alimu chichamu, kati afunye nyambala ntufu. Okay. Bwensanga, osawazino nti na mwanje Rachel, ya korede musharia na sibaka kaya. Muna nginzi sibe angabali ya bantu wabu ugele njugile yishisa. Yes, kati nze ngamba, na mwanje bujachi manye nti bulijaya yambala buliwa bugoye bwa, sibu wabu funanyizi bwa. Achiteke de. Kati nze njaga natandikira awo mutekeko dawa mubulirire. Utalikana dawa. Awa nyini nyini. Nga. Uchimanyi nti buyambala shali yeye ya blacka. Waliye ya brownie. Uchimanyi waliye ya green. Uchimanyi waliye ya red. Anze nziga banga. Ila kati singa kusanze mshali yeye na nikongede kena. Aja kuja amanyi yoko hamu. Ateze ntunda. Aja kuja. Tukuatagane. Swahaba rumori. Nesi tuunda original nze nze tuungira. Nira zibanunji. Nze byange mbikolerewa nabiyigira mu COVID. Kale no nze nzikiriza nti Peter bwabaje ambadde abasoso kukiriza nti chambalo cha yambadde bulijo kyanoonya. Kakati ekibi kugenda mu eno mu piwa nugi kugenda mu mabala ekyaba akivodde ate ekyambalo naye ate bwaba alidde muna ddala nga alidde mu njuye alidde mu restaurant awe bali bali kati nza eyasibye ku restaurant manchi machi. Nure chabali yoba dembo kulia. Kumanga chibaka katako genda yoku lia. Kumango wa sibi. Nze na sibi machi machi. Tewali nsonga kutuwa la restaurant. Tewali nsonga. Ate ulengede mbino bifo yobi hoteli nalo nga duka yonga toga mbaba weleze yoka walaka kaka vakusomero. Osobola osobola. Kati tosobola kugamba. Nti basira mbali wali mu restaurant nti bali ya guwa bado chimiechi. Ngate wa sibi. Sawa musanvu, munana, muenda, batusipa marira. Ate hivyo kusibulu kila kutu vigula kukumi na bili chitundu. Busanga wali ya nze kubakede kusibulu kano mga mbawai hudu vado bubulamu. Abantu echizibu kunenya nenya abantu, beba bacha isiza nenzikiriza. Yes, olie faza nabira mchachi, abantu batude na aga, bakuli sito mchaga la kusaba. Uwa chitunu unyabali ya batude kubucha, batude kumweso. Banabali munu baleke. Baveko. Bakubirizo bakaiba neye mwenyewele. Basira mtumicha ya gala kusala. Abali muzikiti ya baze. Tueto waziza fena tutude. Basira mmoche chibagano kusala. Ya gala kusala. Esa wazino mujude. Esi wachina kuwa konga mudayo. Ebe sibi bia tulese. Tuwaze kununya bitu kumikuma muzikiriza ya fe. Basira mbulijumu wabula. Mugeze mwe wade. Ataba langina. Basira mbulijumu wabula. Nekati wanawimuze watu. Fechi tuwa gala. Kubanga mtu wababambi abamu. Babi kowa. Abantu bayitamu emyaka ebiri tebamanyi ya dolu atano misolo gitambula tini namba zaabwe zikula ayagala nogenda musinzizo olie ngayigiri gale kati azze ati omunenya kati azate kati omunenya atenga lwe bali gala Katonda teyaliwo yaliwo yali takola lwaki bali gala
Atenga ne kakasa nti buli kitasoboka kituka ne kisoboka omuntu yogola banga yamba dobukete nomulaba nga Spice Diana azina yi ayawula unakulugenda kuchanga akyusiza azina nga Swahaba Kasumba kati ateruche nga ne Swahaba bivule ko ngata chayagala kumanya bya dini ngalinga mugana ngiru kumani wochi tegede nti ze sawa zino nchabi kumbikola nange nchimanyi nti obuli yawo abantu betuangalira mu kubeno music industry dandala kati wemba dente kire chivulu mubutufu bio bine bya industry tibita kana kubawo abantu abiri mbayaye babi tebagaliza asanga banayo ogisibine na sibawe iye posta yoje watimbe na tibawe iye katinze mulimu ne bibiye bili eno Allah chovola babane ya twawulira osiramu ndibuge nokogera ku kintu kino ngachibinga chibi aba chiri mu babi bakoze bafu obashitegeka kakati tukena gena tuchuka mpola nyakatonda atolesa ngatulaba ko na maso gafe eh bulijo muziki gubanga nali mu abantu atanga chipande chona apimba we chiche ngachiraba chaidi ekiche kijakola nga mukago gokutana naga mchaidi kanchibika kambikia chaidi ntekewo kya mga mukago gokutana nga idi yagwada kakati so industry ngeyo tujaji gampola nesikuvuma baliyo mangu mangu bwo kitegeere so chombuziza nchanukula na mwanjo kwambala sharia techandi badde kibi singa tajivola kujambala nengenda mubala au che kibi so musango munene nebo jambala noja ku BBC nokula lero madenzi za waluo television yem zimu ku television de mugwanga nengede ko HTV Nobert Mao ngayamba danyumye yachikoze kubanga akisera cha kisibo tachadde okulaba lwa kuna mu kisibo kino cha 22 mu 2 okujjako mu 22 mu 3 tachili dayo teba 22 mu 2 yerabyo lwa kuna runo lutachadda nagule nkofira ye nagule kanzu ye abade mu studio ngolaba ala haji no sangolinga gamba lachi yabyamba deze batya yabyamba de bakala tuvumakanya osanza nyo mwenge osanza ali apiwa nogi byakola sibi yakuvola kakati tandi mutandi kirao ngayo yaho labe bonyumya yaho kanzu ya white nkuwade ya red urumu uje kulaba nga atasu de red kakati omuntu agenda achuka mpola ngalaba ebyambalo ekanzu teyeta agate kati ngulo musipyo guna asiba ku kaza basira nembera ba mama banji mwina akalimi yako nkulide otandi mutandikiriza mpola mpola okukiriza chechikulu omuntu asoko musira mwatai na kukiriza kakati gwe yimusa kukiriza ko eyo muzikiriza jolimu oja gendo zula mpola nti chokiriza chibulamu ononye chisengo bulunji okay aka atrabo mulunji oli ku BBS Refine Region na mwanje ndi wa mwenye Swahaba Kasumba akubulide chichali mbade saba producer wangu tumuze mu katono tukamona tetu kunsonga ichi vulu cha tegese tribich ya tia tambula chitia nyingira wo ntianzao kukalende machende okay katumula mukatini